Mwalusu mchumu mbukave, wendi mkanywele kana ake nsongo chino chafe chisoka. Tuina wakada bafe ya wagenye bafe na waze, inenge soka yawe ya kukira kumsasula. Sasu oba engeri joge na maso, no kuwanyi samu, ngo waye nsimbi. Oba ngo wayo ufune chintu, ngatua deyo nsimbi zino nkaru. Njawa chitua nchitake mbele singadeo kubele nyangu. Nga ogenda maso no gula choguze. Oba no ufuna chofuna. Ngatua deyo nsimbi nkaru. Njaka nkuzeke mwekatono nyo, nti waluwe kisera, na dao tuwade kumusoro kuno kwa mobile money, bakade bafe, aba vunanyizi kwa kumusonga zo kuteleza, insonga zo musoro, baita mantubanji kukera kwa jebali. Amu kubo yali lawyer, yali muema. Na ganti government eno, mwegena maso no kubanti, jaka abantu musoro kubiensi mbi nebidala, na inga teteleza teka, lifuga transaction, wa payment systems, acting at lili uo. Chizo kwetu obuzibu bunji. Rensonga, nti teknoloji mungi agendo ukuja, oboli yao, nga mrunjo koze sa, ni inga atama teka, tegamu inkulusi, nzo batigamu, tegamu tademu, na buwe chito yeya ya sabani teka teke yeveleo, okutendo kubeleo, nti mtumiji bijanga bipia, mabiga kao, wabawo conference, ya haba na fe, haba cryptocurrency, nebasinka nako, mkulembezo guanga, nebasinka na mkulu mutevile, haba munga babitegeda, haba munga tabitegeda burunji. Onako lwalero gomana Uganda ofunye kumukisa nti abamu kubali mu ntekateke eyo tuina bomu sulizo mkanyoka fa kensonga akateka bawe nsimbi bana fa ba Africelo abagenda maso nokunyonyola ku nsonga zino tusegere bulungi yatugenda maso nokuzimanya musudiozi nyina mukuru muwanga Ronald Semakula atende mukuru Kenya Nelson banono nga bakugu mu nkole eyo eyebyensimbi ezo nishito cha Bridge Africa seba kati waluwe mboka zamtu okulaba nga zirike kigambo one life one coin. Chigambe cho muruka zimuziba nene nyo, zimuziba mpya nyo, zimuziba nunji nyo. Ngakuliko one life, one coin. Abantu aba basingo obunji, benkole eno bajetanira. Era bagena maso nokubanti batambula nayo. Na yabaffe, ene enkole eno, jebageza kukugeda ko eya cryptocurrency, ne blockchain, inkola chi, ekola chi, ekoze sebwetia, wane Uganda weri, fetuwa kula batu nyumiza aweda batu nkukusuburugana bako zange nkola ya maso onko. Kawesheo zingazi wakia maso nukubanga kuna zingazi wakwe saa. Ni wakina mkwole ya bata trade. Nkuwe change bino mpamwe oboru sino nyonge zako. Bichange chupa chinene ngevyo mpabibili. Paka utuagenda ati kubukoini na bune buja. Nitugina mkwole ni yas katikash. Tuwako ni nkwole ni ringe ya mobile money. Haa mkweza weza kumobile money. Sumio ni kula ganto ufunye nga sukuwa dance imbi nkaro. Teknoloji. Kani ya mtubu zeko. Mbawa kutubu zako, njaka abu telefu mtu nyonyole. Cryptocurrency, ne blockchain, chechi, ufanyola kutubu zaka. Nsuke ne mkulu Bukenya, atubu zeko, nawe mkulu Mwanga, Ronald, nawe utubenga utubu zako. Mkulu Samakula, mkulu Bukenya. Abalabi wa Fagalu unji, mwasuze mutia, amanyi ya Bukenya Nelson, na mfude mkulipto Bridge Africa. Crypto Bridge Africa, no chitongole ekiri mu Uganda. Nga chikolira wamu na ekitongole ekiri mu nsi yonna ekya One Life nga tutunda emigabo ojja One Coin nga cryptocurrency. Aha. Mbala musiza nnyo bana Uganda mwenna abatulaba era abatuuliriza. Amanya Muwanga Ronald Semakula era nga ekitongole kyekimu munnange mwava ekya Crypto Bridge Africa wamu nga tulina ne One Life. Crypto Bridge Africa yetugatta kuchidi ekitongole kiri international. Echa One Life. Echi uo kubunya ensongeno monsi yonna yonna yonna. We wow. Mkutu sema kule mtu wa kebele bitabo. Yes sir. Na giza kwa kusuminyo kukitokale nseno. Yes sir. Aba mbaju wa indika kwa bibi. Yes sir. Aba mbaju wa indika kwa bibi unji vyelele. Aba tiba chitigele la koda la. Ni inga teba ntumanji. Aba genda maso na uku gamanti na cheba kole de. Echiri yao. Aba mbala gana hivitu vyawe. Abamu bajiretinga ne scams zenja wolo. Mwadima na network zesimanyi fetutunda chino, fetutukula chino, tukula chino. Waita umu waka gumu, ngeye close nzrecha aliwo. Nga abantu wagi na maso na firwa nsimbi zawe. Kakati, tunyo nyole. Eno ye kole etia. Ngedo muntu weli, ayakala ugena maso na kujega tako, akola atia. Soko tubuli le songeyo. Ea unjagala kusoka kulongosa. Kulongo gami nti abamu bajiretinga ne baigata kunkole eno. Ne bavao enkole eno yatandika mu mwaka gwa 2009 2009 aha oluvannyuma lwa credit crunch yaliwo oba mu America ne mu nsi yonna ne mu nsi yonna kati abaga ka byanfuna
enkola eno netandika twatandika ne Bitcoin. Sente eyo bagiyita Bitcoin eyatandika concept yen. Era okuva mu 2009 lwe yatandika tewaliwo cryptocurrency yonna yali eguddewo neggalawo. Kubeera kukifuna bukyamu ebyo ebintu bye bayita scam, bye bayita pyramid scheme birala ku cryptocurrency. Bo byanjawulo. Byanjawulo. Okuva 2009 paka leero. Okutuuka leero. Myaka giringa 10 plus. Cryptocurrency okuleka ng'eri yaggulawo naye nga tennaba kulinnya mu value. Ng'ekyali wansi eyo mu 00. Naye weeziri. Kati tukomewo. Omuntu wa bulijjo bwogera ku cryptocurrency mu bwongo bwe mugende muki. Ekigambo crypto kakyere batusoka okunyonyola. Ekigambo crypto kiri mu lulimi Lungereza. Naye nga kitegeeza kukweka. Ekintu ekikwekeddwa. Oba ekikusike. Oba ekikusike. Kaakati badidde waliwo akantu kano ke tulina ku ssente. Essente zino. Bw'oba ozeetegereza waliwo obunamba buno obukkirira buno. Ne tugamba nti ezo. Tukayita serial number. Ezasente olwangu ezasente eno. Naye akanamba kano oba obunamba obunyukuta buno bu digit simu bwe bwajjiddwa kuno ne babu encryptinga mu devices zaffe oba mu computer ne babukweka kubanga zino ze sente. Era one coin era ne sawa yakakati ngoyina coin zizo ku account osobolera ddala okutumya emmotoka ebweru nejja. Bogenda mu mbale resort eyo hotel eyimbale yamanyi nnyo esawa zindo tuwetaga kusasula sente osasula busasuzi coin novayo. Bogenda nokupaina abavubuka we bali abatunde motoka zaabwe nga bakozesa wano coin. Waliwo ne hotel yawo zibalo piato restaurant nenda eriranyawo zona zina zikwata ku cryptocurrency. Nyinyi nnyo mu Uganda nga ogenda bugenze ku online nokalaba ke katale akagenda kuyamba okulanga ebintu byokubwerere baba tubategere nti ono yakiriza wano coin wako sa cryptocurrency. Omuntu ng'ogende bwero kitukwenda kuweta gisate kuvungisa sente. Ogenda bugenzi kukatali nogama ati company nche yenyonyi ekwata wano coin. Nojimanya nojisasula nga tovugenda waka. Niwoba togenze na simu. Gwe n'ogenda bugenzi na account y'omutwe n'otuuka eri. Era osobola ogamba oli nti mpaka okwo ku simu yo kaseera nga erina internet. N'ogula wa account n'omusasula. Ebintu bigenda kubeera byangu nnyo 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 nnyo. Abantu bafunidde ddala ddala mu cryptocurrency olw'ensonga temulimu kuwandika, temulimu kuwanula. Ye business gy'otagenda kugamba nti nate ogenda kufuna abasirikale bakuuma ebintu byo bw'atere nti ninga sente ate zeekola zokka zokka. Eno tuli mu nkyuka kyokka oyogedde ku bino ebintu ebibba abantu. Abantu balina obuzibu. Abantu bagenda n'atandikawo ekibiina kye nti bw'oteekayo dola 10 ofuna sente bwe ziti buli wiiki. Bw'oteekayo dola 2 ofuna amagoba bwe gati. Obo buba bubiina obuzi obuzi. Nenga tomanyi na kiki bukola. Gwe bugamba woteka idola weziti ofuna weziti. Olusi batrading cryptocurrency ne ziba kuba. Ne bagwa wansi ne baba balina kuba. Naye eno nkyuka kyuka. Etujja mu sente ez'empapula tugende mu sente za digital. Kino si kibiina. Wabula enkyuka kyuka webeze ebeze. Gw'omanyi oba osigala eno nenga eno nkyuka kyuka si kibiina era tekigenda kuvaawo. Ensi ekyuse. Essaawa zino post office weri tevangawo. Niguma nyati nongo se post office agenda kumalawo enako nye 5 wiki obangende ku internet agenda kumala sekere sokutuso obubaka. So ense ekyukidde ddala eno business yabagenda okugamba nti nno oli mulogo wagenda mu nyanja ninga ti yeye kwanga omuntu yeyatekayo omutima n'agula Bitcoin mu 2009 esaza zino Bitcoin emwegula emotoka million 2.5 ninga wateka moji dollars 10 kyakuwanga omutwalo gwa Bitcoin kubisaamu awo. So ne wano coin twali tutandika mu 2014 wano coin nga wotekayo bugula account ya fair status yoka kati ya mtwala 8 yalinge kuwa coin 7 kati go kubisa mu 1000 coin 7 emirundi mtwala 12 oba mu cent mega kitegeza nti no oba wayingira luli nga wagula wo starter yoka yoka ne kuwa coin 7 esazo no bas mu cent nyingi nyo ati kati 1000 starter kuwa coin 5 kitegeza nti no egende ekola ki tubuzaye miezi isatu kati tuli mu ICO. ICO kituchiita initial coin offer. Twagenze public nga munana Oktoba ICO yatandise. Nti offering eyo ensi yonna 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 kati eri mu kwegulira emigabo. Abo ababadde tebayigula nga tebali mu one life niye abali wabweru abo ababeera ne zi Bitcoin era osobola okukozesa Bitcoin ogula ate one coin. Niwegulira emigabo egisembayo. Nti kampuni webegenda ogenda public eyina
okukunganya sente zegenda okukozesa nga olaba emutendo yakola emutendo yali egenda okuteka mobile money yali yafuna ba investors abenja olone zikwa outsourcing zifuna sente okola bizigenda okubana ni investor kati yateka mu MTN Sazon tena chakola yatu laptops ne transaction buli yakolebwa okola kye njaga tujje kitongole kyo mugundi mu mugundi afikwa fitu tugenda tukolaga na Africa mu songa zino njaga tugenda maso kutu okoma wano njaga laptop ochinyo de chinyo de katono tono nozona nagero chinyo nyola njaga mbuli life yo mu one life gwe personal nze ngomu lwo yingira oyingira di wagula ko inimeka wazugwa sende meka kati nebo tabulya nota twa muwendo mutufu katugolina neno twa estimate yes na yingira nasoka yo ka account te baita trader nemfuna mu mwaka ogwede wenya mwaka ogwede 2017 mu mwezi gwe 10 nga maze kufuna opportunity eno nemfuna yo ka account te baita trader kakati nenzi janga nzimba ka account yako nikawela ko coin ziru 10 nibabega ko mwezi miezi nge 5 na ye coin zezo 10 olwa lero nyina mu bukadde 12 mu coin zo ndi singo gena kwa transaction now kati mu coin zo mambo ochusa nzija mu bukadde 12 kubanga na yingira echali ku mwenda kitundu na ye olwalero yatuse ku 12 12 which means nti kati nyina obukadde 10 mumeka mwabiri mukwendiza ngo olukumi era kakati ate nifuna amanyi manji nyoka stanze yali nye ne nyongere okulaba ni nchusa buli chenina okuchiza mukoi kati chokola nti ezo kuwela olukumi wagenda ogula bogatako ngenda kugula rumu paka kale omuntu omuyigirize omugambe nti bobo yagala okufuna mu mbeera eno bino byoyina okuteka mu nkola anti kasita obwongo bukulaga n'otegeera kubanga mbadde ne businesses ego muganda wange ozimanye ezimu era nazijjawo n'eziza mukoi mbadde wune kwa landi nekendeza ku landi ninjitunda ninteeka mukoi apamanye wange ekitemu awo landi najijjawo ninteeka muki kubaka kati ndaba nti sente ze najje mu landi kati ate nkubisa emirundi nga 15 mwimbala mu senti zenyira mu coin so kakati nga bolaba na basengula ebyalo kakati nangu obusobozi masa awo ndaba nti mbulina obusengula bana obusobola okuseka nawe anti munange kati ayine senti ye ku atataka nebe kakati ate fa bali mu one coin tetusobola ate kakati kusengula bantu kubanga tumaze okiraba technology yakola kakati nga bolaba kampuni yamu kwa neine taka dene petitive ni ate bogenda okubalamu eyine bimoto kabinji erina warehouses bichi na ibo ogenda okubalamu half sale sente ze yingiza olunako ate yinzo kuba iri waguru wa mukwana ndaka tuka tuno nyo kunsongera ndala technology waliwo abagamba nti mukibi bo yingira ngo mukubya gane nti jango gule migabo yes sir no gule migabo no ranka mtu oba chinana oba milioni emu noja mutekateka ya one life ya one coin ensimbi zange ezo okukula netagogena nenonya Bob Isaac ningenda nenonya basimakula ningenda nenonya ba mukuru bukenya nindyoka coin zange zikula bwe basi balese sikula esente zino zikula lwa demand and supply omukuru akugamye nti supply eri fixed ngabula bichibuga Kampala kiri fixed tekyeyongera yonyo wanene obayi ensi Uganda buli lwe tweyongeramu abantu abangi kati leero twogedde naye kati abantu bangi bagenda kukola ki bafunye information bagenda bagule valuyunga erinnya era buli muntu yenna ate n'okukola obukozi olinga akozesa one coin katugeze America ezimba kizungizi kyayo otegedde okubeera nti edimandi nga sente zino zikozesa emirimu egyo egy'amaanyi kigenda kuyamba omuntu ow'eggomba atamanyira bya kizungirizi koini ye kule kastaba nga ye yafunwa vision naye banayo tejja kubeera nga ajirina ku akaunti ye naye olwokuba China ino olutindo lw'ezimba olw'amaanyi ng'ekozesa nnyo sente zino kigenda kuyamba koini eyo okweyongera value omuntu oyo atalina kyamanyi ku bya lutindo luli China abeere nti ata benefitinga kyekirungi ekyazze ku sente zino empya eza cryptocurrency njagala kuyamba muntu wa bulijjo ayengere maso n'okuzitegeera
gwe azikozesa wano oba gwe azirina wano mutuba mukumura mujaga tudemo kibuzo kino gwa azikozesa wano oba gwa azirina wano ogambe nebo tunatogenze kuita abantu balala zigira maso nokukula naye tejukira bantu banja abakole ezabwe tosubira abantu abenja abana yongera gira maso nokubanti bakola ezabwe tebagenda genda maso na kusula za mwe nze nyizo kola negundi nakola negundi nakola negundi nakola tetugenda genda maso na kubani tubasuula nenda kakuwa ndagala tudome kibuze ekyo kakati sebo e coin yeno je tuyogera ko one coin yagenze okujja katalinga kuliko coins nziwele ya dala mu 10 na yeyo yalonze we kintu kimu kubera global payment system ngabola ba dollar bwe badde mu digital form yazine ekigambo education nje okutegeera nti nze muwanga njimanyi kakati kubadde kusomesa bantu era iyo tetunda coin nga bwetwogera wano nti etunda coin etunda education tibuliwo gula wa account bwe pa kuliko package ya education okuvira dala ku certificate paka ku PhD esomesa bantu kati emyaka eki ena so oluvannyuma lw'abantu ojitegeera mu nsi yonna egenda kubeera nti emanyikiddwa mu nsi yonna teri yayinza na kugiyitako wewawo bebigambo byammwe naye tugenda kusibula olwakadde saba tugenda kusibula abantu bakadde omuntu ayiga abasanga bo ayagala okubanja abasigana asanga ku MM Plaza ku Room Street ekizimbe ekyo kuli ku floor ya kuna omwaliro ogwo gwawaggulu bwogutuukako kuliko ku Crypto Bridge Africa ne One Life MM Plaza MM Plaza ku Room Street wali ku lugudo lwa Room wewawo e number zesimu e number yesimu eri 0704 755 121 Azi kwa screen yoko bako zensu wiku namba isi mwezo Mte guwayo na yenga 0704 21 21 41 41 0704 21 21 41. Bwezi ya nsanga yani sema kula oba nsanga yo natugera u wanji timu nene sinso nga sere biegwe sinso nga tola biegwe sokawo mtumala ina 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 kastotu kayo tulio banji timu nene atolo uko vili field katugenda ambalala tugenda ambale niyo waluwo banja abali technical kuloku bila abantu abe Masaka weekend eno batulinde kuloku tano subira tugenda kuba tugula office ya fe Masaka eliyao ku wa kuchizimbe cha vice president tugenda jigula mbotongo letu ino musomo gwamanyi Masaka buli lwa kubiri tuba no musomo no lokuna no lwo mukaga ku MM Plaza gwa bwerere niyo nakulo nalo jize waba wa abantu waba wa kutendeka gwa kutendeka ku business tuenze nyi tuenze gwe kubanga walikubi best fine yafa bakulu bano bo bato bakomye olwakadde ne tujja kufuna una kwa abana bafunya kadde bajja kudda bongera kutusomesa ku nsonga ndala ezenja wo tujja kubi best fine yafa program ya fe yazuka akanyumirwa akensonga nandi agadde nnyo kwebaza asaba sajja kabaka wange ku nsonga eno namuwandikira ate naye nanzira mu buwandike nga ayita mu ofisi eyo wa kabaka nategeza nti ideas zinazisimye nnyo era kayongera kwetegereza wewawo tugera kumulamu tujja kudda tuchagamba sonoko kama ya fe yazuka tovao